omukulu muwanga kivumbi oli ku bulaka lisiti yange Kyagulanyi yavuddeyo n'akuwaana pulezidenti wange siyinza kujeemera mukulembeze naye kankubuzeeyo ebibuuzo kati abantu bobadde ng'okuŋŋaanya ng'obabuulira nga pulezidenti bwali omubi bw'oddayo ogenda kubagamba otya kufa abalowooza tewalijaguza bayinza okuba bakugyeko akaguwa akanafunafu bakuwadde nayironi naye olina chance yejja kumuguwa olina ka chance ako naye kyobumanya bakwongedde mataala omukulembeze yaze n'akubuuza gwakulira Buganda bakiyita Buganda kokasi mu paalamenti ensonga za Buganda kiki era ng'omujagujagu neweesesa nozeebalama muwanga kivumbi ensonga za mayiro akenda aka Buganda akabaana ba Buganda nga gwakulira Buganda mu paalamenti nga temuzinyegako mwaziweerayo ddala ewa Museveni kubanga ezo mayiro akenda zaffe era tolina weŋŋambira musiina kuzoogerako segedde zaffe abaana ba Buganda zo ziriwa nga temubinyegako bandi banono bakwongedde muguwa mugumu nga kali eriko obaddeko kobadde nako nga kanafunafu ayinza okutuka naye ate era olina chance naye nga tonnava ku bulaka lisiti yange wakuba sisobola kujeemera mukulembeze naye era bye tukuvunaana byonna biri mu kamera biva mu kamwako ate tolina ngeri gy'osobola bidifendinga tegedde